Njala otuusa okusaasira kwange eri abantu abasiru abalemesa mu kampuni ezitali zaabwe. Kiŋambira akuliraanya ayinza okuba nga y'omu kubo. Ŋambira neba nti musumba Bugingo atuusa okusaasira kwe eri abantu abasiru abalemesa mu kampuni ezitali zaabwe, n'akuba olukokola, n'akiikawo amakuuli, n'ateekawo omugongo, n'owulira nga wakutamye kabe kasinge nga ne boosi tabimanyirako. Oluusi boosi agenda okukebera nga wagenda dda, nabuza gundi aliwa, ne bamugamba yagenda, ng'eyakulemesa waali awo, ate tebavaawo. Nze be nasanga mu Ndeeba bakyaliyo. Yenyini n'akulemesa, n'atuukirira boosi n'amupakira ebigambo. Baluuzaaza ate matu banyiikivu mu kulemesa. Ate naawe oba gy'okolera tonababalaba, tolina kye wakoze, bo banoonya akola. Ne bwe babuweerezanga buno just asharing, omuntu abatuuza bw'abatuuza ennyo, naye tala n'atuuza oli, naye tala n'atuuza oli, wabawo asha ajja n'amugamba ojja kukka, ojja kukka. Wano naffe twatandika tutyo, weetale nnyo, bw'oliba oweddemu amaanyi onokka.